Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizza bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe abatukuumye era batutuusizza olunaku olwaleero. Ebiseera ebisinga nga Abaganda tetwegendereza kintu kye bayita jjajja, era mufuna obubaka ng'olaba jjajja oba ng'olaba oba mukwano gwo oba I mean ng'olaba muganda wo. Ekituufu mu byonna ng'Abaganda, njogera ng'Abaganda naye nga kiri buli kino eri buli kinoomu, jjajjaawo abeera muganda wo, jjajjaawo abeera muganda wo. Kitegeera? Weewaawo olwaleero nkomyewo nate n'omulamwa ogugamba nti okumanya ebikwatako kabonero akalaga nti okula. Oli wa ddembe okusobola okubeera ng'ogaana ebigambo by'ogenda okuwuliriza oba okubeera ng'obigaana. Weebuuze emmeeme yo oba omwoyo gwo bwe gutakkiriziganya na bigambo by'ogenda kuwuliriza, nsaba obisuule muguluka, otambuze obulamu bwo nga bw'oyagala. Nga tutandikira ku mulamwa, waliwo ebintu ebimu bye tugenda okweyongerako, naye nga okumanya ebikwatako ggwe nga omutonzi oba ekikutuddemu munda ng'omuzimu gwo, kabonero akalaga nti okula. Kye mulina okubeera nga mutegeera, ekigambo kitangaala kitegeeza kumanya. Ekitangaala kitegeeza kumanya, ate ekizikiza kitegeeza butamanya. Ekitangaala kitegeeza kumanya, ekizikiza kitegeeza butamanya. Y'ensonga lwaki vampire mu kuyagala okubeera nga ekuteekako ekkomo oba etuteekako ekkomo ffe nga bakatonda abatudde ku sseŋŋendo eno, yatuteekamu matrix egamba nti ayiga ebingi aliramulwa na bingi. Mu ngeri eyo abantu baatya okunoonyereza obuvo n'obuddo bwabwe n'okuzuula amazima agabakwatako. Singa amazima kyali bwe kityo, twandibadde nga bwe tuzaalibwa tusigala tuyonka paka kufa. Ne ggwe weebuuze lwaki ojja okyuka okuva we watandika okubeera ng'otandika olugendo just olwa wano, kubanga batugamba leka eby'oku nsi bikuyigiriza eby'omu ggulu, kubanga eggulu teririyo. Eggulu ye ggwe nanga alina okulikola. Kitegeera nga ye frequency, era nga we tuzze tukisomako emabega. N'agenda n'atutega ebitabo n'agamba nti buli aliva ku kitabo ekyo n'adda oba n'ayongerezaako oba n'akendeezaako, aliba amenye amateeka g'obutonzi oba aliba amenye amateeka ga Katonda we gwe yakutega. Amannya g'abajjajjaffe ge yatutega nga mu bitabo ebyo si kyekinyusi kya eriye, kubanga yamanya nti ffe tuli b'amaanyi nnyo n'okukirawo. N'asalawo n'agamba bano mbawadde nta lubaale naye nga bisusunku. N'atutega amannya, n'atutega Kabaka Bulamu, gwe mumumanyi nga Yesu oba gwe mumanyi nga Jesus mu Banyanyembe, naye nga akyusizza amakulu g'ebyo bye yajja okubeera ng'ategeeza baganda be, basobole okubeera nga beezuula, basobole okubeera nga bakula nga ye bwe yakula. Kibeera kya nnaku ng'omuzadde okubeera nga ozaala omwana n'abeera ng'asigala mu siteegi y'emu. Kibeera kya nnaku ng'omuzadde okubeera nga ozaala omwana n'obeera ng'omuliisa paka wamera n'ebirevu nga ye tamanyi nti akuze oba nti kati essaawa zino zakwetengerera. Kibeera kya nnaku. So ekyo vampire kikyatusiba era ne kikwata obwongo bwaffe, ne kikwata obwakatonda bwaffe, ne bukiteeka mu biwandiike, ne tulema okubeera nga tukula ffe nga ffe. Ekitegeeza nti omuntu abeera awandiise ekitabo ekyo abeera akulimitinze okusobola okubeera nga olowooleza mu docket eyo gy'aba ayagala olowoolezeemu. Kitegeera. Bajjajjaffe be mulowooza nti nno bamabega nnyo, nga mulaba nti nno batusaba entuula, batusaba amafumu, tulowooza nti badda nnyo era ffe tuli developed okusinga ku bo, simanyi tuli modern, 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 simanyi .com. Kambabuulire oba mubadde temukimanyi, njagala mukitegeera abaana ba Nnambi n'abaana ba Jjajja Kintu. Bakama baffe baatuleka emyaka 1,000 mu bya tekinologi. Ensonga lwaki mpeereza ekifaananyi ekyo mu WhatsApp, musobole okubeera mulabe ku kyombo ekimu ekigenda okubeera nga kikola ku kutereeza Mama Nattimba ava okubeera nga atambulira mu clockwise, mu anti-clockwise adde mu clockwise entuufu nga cosmos yonna weerina okubeera ng'etambulira. Ekyombo ekyo ekinene kye mulaba kye kya Bwaddungu, ekisenge ekya Obwaddungu. Planets ezo zitambulirwamu oba katugambe jjajja omukulu mu kisenge ekyo abeera Jjajja Ddungu. Planets ziwerako ddala eziri mu kisenge ekyo, nga naffe ab'embogo we tuli mu planet ey'ekichwezi, manya we tuli mu kisenge ey'ekichwezi erimu planets ezisoba mu 100, n'eno nakyo ekisenge kirina planets ezisoba simanyi namba yaazo, naye era nga ziri nazo mu 100, kubanga obutonzi tebuggwaayo. Kitegeera, obutonzi tebuggwaayo. So ekyo ekinene kye mulaba kye kya Bwaddungu, kye kigenda okubeera nga kikola okulaba nti already planet batandise dda okulaba nti ekendera speed nga wetuteekateeka time oba bakama baffe nga we bateekateeka kiri kye baatulabulako. Kitegeera. Then n'ekyombo ekirala kye mulaba obwo obutono obubiri bwe bwa Jjajja Namuzinda omuzungu gw'amanyi nga Archangel Michael, nga byebyo ebyombo ebimu ebigenda okubeera nga bikoze bye biri already mu position, byateekebwa dda mu position okuva mu 2009 okusobola okubeera nga bikola operations n'okubeera nga bigenda kutereeza entambula ya Maama Nattimba asobole okubeera ng'atambulira mu ntambula entuufu gy'alina okubeera ng'atambuliramu, kubanga kati vampire zamukyusa n'atambulira ku steeringi kkono, alina okuddizibwa ku steeringi ddyo. Kitegeera nga yentandikwa ye okuva mu luberye mu butonzi, kubanga ne planets zonna ez'ekitangala zitambulira ku steeringi kkono, I mean steering ddyo, I think zitambulira ku clockwise. Kansuubire nti nno ntranslatinze bulungi, manyi baatwonoona guno omugigi, naye tuyina kwefaako ffekka, naye tetulina kwetiiririra newankubadde ebimu byamajenjeeke. Tulina okulaba nti nno twekwatako, kitegeera, twekwata mu mikono tusobole okubeera nga tutegeera wa we twawaba, tusobole okubeera nga tutereeza ebyakola ki ebyawaba. Kitegeera. So bali more advanced, naye ebyo bye bakusaba oba bye bakugamba nti nno oteekerere bigezo byo okusobola okubeera ng'ova ku mutendera ogumu okudda ku mulala. Y'ensonga lwaki we twavudde ku mutendera ogwokusatu tugenda mu gwokuna, tutambula tudda mu gwokutaano, ne nteekerera yakyuse. Ffe twali twakyusa dda, era ng'ab'embogo we nali e Uganda nali ŋŋenda genda ewa jjajja Kayiira, naye Kabaka Bulamu n'agamba aa, n'abisazaamu n'agamba togenda. We waayitawoko ebbanga emyezi ndowooza ng'ena, yasobola okubeera nga asikayo amaanyi gonna ag'ekika n'agira ng'agakola ki, agataddeko, tusobole okubeera nga ate tetuteekinga budde bungi nnyo, kubanga tetubeera kukola kintu ekyo ekika okubeera nga tutuula tusobola okubeera nga tutereeza kyanditutte ebbanga ddene. Abasinga mmwe mulowooza tekisoboka, nze naffe tetumanyi, naye ng'ab'ekika dduka dduka wanaabeera nga tunoonya nti kutandika kukola ki amaanyi ag'ekika ng'ab'embogo. Nze kyemmanyi twasobola ffe mu luggya okusobola okubeera nga ag'ekika kyonna okusobola okubeera nga tugasikayo okuva mu munyenye, okuva mu butonzi, ne gakomawo nate. So katalya lyaffe okusobola okubeera nga twekwata ku mikono. Kitegeera, ako kagenda eri ab'embogo bokka. Wepo kitukakatako n'okubeera nga tukwatako ne ku bika ebirala, at least nabyo bifune, ate bafune wa we banaddukira. Kitegeera, of which omulimu ogwo tugenda tugukola ki, tugenda tugukola, of which mba njagalayo omuntu ng'omu, babiri, basatu at least pakika, basobole okubeera nga nabo bakola ogwabwe. Time eriba etuuse ate bakwate nabo ku balala. Anyway, tudde ku mulamwa. So ekitangaala kutegeera, kitegeera ne kino nga abaana bajjajja, abaana ba Kintu n'Ennambi, muyige okubeera nga mubuuza bajjajja. Tuyogera ebigambo bino, mutandike okubeera nga mubuuza. Tandika okubeera ng'obuuza olugendo lwo. We wali otandika obwakatonda bwo, mmwe abali e Uganda, bajjajja bajja ku mutwe ne bamandwa, ne mudda kubeera nga munyumya bunyumya ne mutababuuza, kubanga w'otaamubuuze tajja kukubuulira. Kitegeera, mubuuze jjajja, we nali ntandika obwakatonda bwange, we nali ndi Jjinja, natandikira wa? Ajja kukubuulira. W'obeera nga watandikira wano, era ajja kukubuulira. Oba wali ku planet ki, era ajja kukubuulira nti a we wali otandika olugendo lwo ng'oli Jjinja watandikira, oba ng'oli mineral yonna, oba nga oluusi waliwo abatandika ng'empewo, waliwo abatandika ng'omuliro eyo wansi mu lweje. N'omala n'ovaayo n'ogamba kati jjajja we namala. We wamala mu bbanga bwe riti no experiencing okubeerako omuti. Mu bbanga lino ne bweti ne bweti, oba ku planet bweti ne bweti. Kitegeera, wewavaayo n'otandika okuexperiencing okubeerako ekinyonyi oba akanyonyi, asobola n'okukubulira specifically kanyonyi type ki. Mubuuze, nkubikkulirwa ebintu bino, osobola okubeera ng'obibuuza. Abazungu babuuza ebintu bino kubanga bo ebintu ffe bye tuyita bye tubadde tunyoma nga babadde bayogera, bo babiraba nga zaabu. Ffe bye twakola, bye twafuula sitaani, babiraba nga zaabu. Nze mbeera ku ggombolola, naddala nga nali naakagiggulawo ebiseera ebyasooka, ng'abantu bajja ne bakubuuza, n'akubuuza mu inbox, n'akubuuza ebibuuzo, n'akugamba naye ggwe ebigambo by'oddamu ddala oli wansi eno. Mbagamba ye ndi wa nsibuka mu East Africa mu Buganda. Oli ddala muntu? Nti ye ndi muntu. Kati ne weebuuza n'ogamba amazima Abafirika tetumanyi kiki kye tuyina. Ye ng'oli biliyoniya naye nga bambi abadde ata adrivingibwa mu nzikiza. Bo balina ennyonta okumanya ffe abamanyi oba abayina bajjajja nga kye kimu, abataalimbibwalimbibwa nnyo vampire, ate ffe tubeesamba twabafuula sitaani. Kikwasa ennaku. Y'ensonga lwaki emabega eyo nabagambako ne ŋŋamba ayi Ssaabasajja Kabaka, yeffe tuyina ng'Abaganda okusobola okubeera nga tutaasa, nga weewaawo tusaba bajjajjaffe bakwatireko ku byonna ebikusoomooza by'osisinkana mu kaseera kano. Kitegeera, babiri baali very surprised, naye ffe tetumanyi ki kye tuyina. Era balaba okumandwa oba ffe kye tuyita jjajja yazze n'ayogera, jjajja yakoze eki, ebintu byazze oba biki ebyogera biki, bo balaba n'alaba ku ki. So mutandike okubuuza olugendo lwammwe, oba si kyekyo omugambe jjajja obeera ng'oli gundi, osobola okutandika okubeera ng'ompa obubaka obundaga olugendo lwange, engeri wenze ntambula. Mbaddeko omusajja emirundi emeka, mbaddeko omukazi emirundi emeka. Ebyo byonna byonna bikuyamba okubeera nga obeera kitangaala. Y'ensonga lwaki tusoma essaala eri ey'okubeera nga amazima go gasobole okubeera nga gakomezebwawo mu bulamu bwo, kubanga gali mu DNA yo. Bwe butafaali obutukola ffe ng'abalya mmere. Kitegeera. Omulamu omulala ogwa ntumiddwa jjajjaffe Namuzinda, mu bazungu gwe bamanyi nga Archangel Michael, gwe gw'essomero. Essomero omuntu wakeera, ngenda kukozesa example y'ekintu kye tumanyi tusobole okubeera nga tutegeera. Essomero n'okulamulwa, katugambe nti topiki entuufu eri kulwamulwa n'okukungula ebyo by'ozze okola mu bulamu bwo. Ensomesa y'ekivampaya yatuteekamu olugero lw'okulamulwa, era ne tulowooza nti okulamulwa kuno kuliŋŋanga okube nga ffe kwe tumanyidde nti ab'amaganduula bajja ne batuula ne batandika okubeera nga balamula. Bajjajjaffe, bakama baffe, baganda baffe, kubanga nabagambye nti jjajja abeera muganda wo, kubanga tuba tukula. Kitegeera, batugamba nti bo tebatulamula, naye Ekitulamula byebikolwa byaffe. Ky'osiga ky'okungula. Era buno obubaka bugende eri nze naawe nga tuteekebwateekebwa essomero we litandika wabeerawo ebigezo ebyakamalirizo. Nga wookeera ku makya n'oyingira S1 katugambe nga ye dimension eyokusatu, n'otambuza ebibiina ebyo byonna nga tetukozesezza bibiina kati bye tumanyi nti katugambe nti ebibiina bibiina 12 bibiina 12 kubanga obutonzi bwa bwe tutambuliramu butambulira mu 12. Otuuka n'okola ebigezo buli ttaamu. Tuteekinga ettaamu nti buli ttaamu y'obadde ofa okola ebigezo n'oddamu n'okomawo ku ssomero. Naye tekikupromotinga kugenda ate ku level esingako awo gy'oli kubanga oba okyali era mu secondary. Kati tutwale example nti nno secondary 1 paka ku secondary 12 oba S12. So tuzze nga tu experiencing obulamu, tuzze nga tukula, nga we tufa nga we tukomawo. N'ojja n'obeerako omusajja, n'ojja n'obeerako omukazi, n'ojja n'obeerako jjukira twata nga watandikira mu lubereberye ng'otandika nga empewo, n'otandikamuko n'obeerako ko ekisolo, n'obeerako ko ekinyonyi, obwo bwonna buweereza mu kukulako, n'obeerako omuti buweereza. Kati omaze ozze mu foomu eya dimensions eyokusatu ey'okutambulira mu foomu ey'obuntu. Mu level eno ojja n'obeera ku ssomero n'oyiga n'ofuna ky'oyizeemu mu ssomero, w'ogwa ebigezo ebyo n'okomawo osobole okubeera ng'okikola ki, ng'oyiga ekyo ekibeera kyakulema. Kitegeera? Kankuwa example. Omuntu asobola okubeera nga we yali nga ali emabega, nga we yali mu bulamu yatta munne oba alina omuntu gwe yatta. Omuntu oyo w'agenda eri omwoyo gwe ne gutamusonyiwa ne gumulinda n'afa. Bwe gumulinda n'afa ne bagamba nange nnyina, kubanga ebbanja lya mwenge liggwa na mwenge mu butonzi ng'okyali mu ssomero. Engeri we sitakusonyiye tugenda kuddayo nange ndi kusanga n'enkutta. Era ne bakola agreement n'amala n'amutta, ne bamala ne basolvinga equation ne baddamu butto. That is nga tamusonyiye. Kitegeera? Then n'agenda nga ne tugenda nga tukula bwe tutyo. Ebiseera ebimu we tubeera nga tuli evil oba we tuva ku mulamwa ogw'okubeera nga tutambulira mu kizikiza, bakama baffe baddamu okutureprogramminga kye bayita bo treatment okusobola okubeera nga batuggyamu ekizikiza okutuzza mu kwagala oba mu kitangaala ne tuddamu. Naye jjajja agamba nti waliwo ekiseera we kituuka nga omwoyo guzze gutambulanga naye nga buli we gukomawo abaddeko olooya n'abeera nga ali evil nnyo mu profession eyo. N'akomawo n'abeerako omukazi n'abeera nga mulogo nnyo mu space eyo, katugambe ng'azze kuyiga engeri amaka we bagaraningamu n'engeri y'okukola ki. N'abeera n'akomawoko n'abeerako omusajja naye nga pulezidenti n'abeera nga mutemu nnyo. Oba okitegeera? Ne babeera nga bamuwa, nga batuwa ffe ffennyini, batuwa chance tusobole okubeera nga tweddako, naye ne bigaana okuva we watandika ekibiina, katugambe ekyokusatu, ekyokuna oba ekisooka, nga buli we bakuli programminga okomawo era n'obecominga evil oba n'obecominga okubeera nga buli kiseera otambulira mu kizikiza. So batuteekateeka era nga bubaka kuva eri bakama baffe tusobole okubeera nga tumanya ekijja. Waliwo abaalemera mu kibi, era okulamulwa ffe tetuyina buyinza kulamula bo oba kulamula muntu yenna, naye waliwo amateeka agaateekebwawo. Buli muntu yenna waakeera ku makya n'akola essomero, waliwo amateeka g'ateekawo era waliwo ambitions z'ateekawo okusobola okubeera nga aruningiramu essomero eryo. Kitegeera? So ebigenda okugwawo eri emyoyo egimu tuleme kwewuunya nti iye lwaki bajjajja bakambuwadde bwe bati. Amateeka gali kiriya, ky'osiga ky'okola ki ky'okungula, ky'osiga ky'okola ki kye tukungula ffe. So ggwe kennyini weeramulwa, weeramula gwe kennyini, kubanga twayogerako emabega awo ne mbagamba nti bw'oba otandika obutonzi bakuwa olupapula nga luli empty, kati n'ojja teruliiko maapu, gwe kennyini ye gwe akola ebigezo ebyo era n'owandiika answers, n'owandiika questions n'ozi answeringa, n'ozi answeringa, n'oddayo n'olaba wa w'otambudde, wa w'okoze ki, wa weetaaga okutereeza, ne ki ky'olina okukola, n'okomawo bwe bityo. Then olina percentage nga omwoyo w'otuuka n'oweza kye tuyita amasannyalaze oba kye tuyita vibrations. Vibrations ezo ze zikutwala ku mutendera omulala. Kati waliwo planet oba ensi eya wansi emanyikiddwa nga Agatha. Agatha obuwangwa we bwali nga bwe bumaamidde ensi, at least yalinga etwalanga baganda baffe oba bakatonda abava wano mu kizikiza okusobola okubeera nga bakula at least emitwalo nga asatu, asatu ana okusinziira ku bajjajjaffe kye bagamba. Naye okuva ffe kye tuyita ekitangala, okuva we kyamaamira ekitabo, kumpi buli mwaka abantu abatuukayo bali 9, between 9 ku 2. Imagine between 9 ku 2 ku billions z'abantu abali ku ssengendo wano we tuli, nga newankubadde waliwo fine kati okusinziira nga mu kiseera kino abajja okusobola okubeera nga batukwasaako tusobole okubeera nga tuyita ebigezo bino nga bo bava mu dimensions zaaki za waggulu. Kitegeera? So tweteeketeekera akaseera ako. Ggwe ng'Omuganda buvunaanyizibwa bwo okuzuula ekikwatako, ng'ekikwatako kiri mu maama wo ne taata wo, nga kwe kwekka omukwesese ogwatutwerwawo kitaffe Ttonda ne maama Namugereka, era nga ly'erinnya lye basharinga taata ne maama. Jjajja abeera muganda wo, era nga n'okusinza okutuuka ewa kitaffe Ttonda ne maama Namugereka oyina kuyitira mwoyo gw'afaananya erinnya nga ye taata wo ne maama wo. Kitegeera? Gye bayita emizimu, olujegere lw'emizimu. Then nodda ku mayembe, nodda ku misambwa, nodda mu bulongo. Obulongo kye kigattaganya Source ey'original oba kye tuyita higher self y'omuntu eya buli kinnoomu. Kitegeera? Mu butonzi, kyenjagala mutegeere, obutonzi mu kitangaala kyakwasibwa oba jjajja Namuzinda amanyikiddwa nga jjajja, I mean Archangel Michael, yakwasibwa oludda lw'ekitangaala eri obutonzi bwonna. Then jjajja Bamweyana, omuzungu gw'amanyi nga Lucifer, ye yakwasibwa ekitundutundu ky'ekizikiza. Ye jjukira si kizikiza, ye player manipulator, akola ekyo ky'oba oyagala ggwe nga Katonda, naye kyabeera akoze tekigwa ku ye kubanga ye actor. Nakibasomesaako ekintu ekyo era ne neebaza Buganda okusobola okubeera nga mwayawula jjajja Bamweyana ne mumutamuyita ate abazungu kye baamufuula okubeera ng'ali very very evil. Baalema okutegeera nti sitaani taliiyo, ffe ffennyini yeffe sitaani baffe ffennyini. Tulina okufeesinga consequences ezaffe era ekitubonyaabonya kusalawo kwaffe nga bakatonda abatudde wano. Teri sitaani. Gwe jjajja Bamweyana yali azzeeko n'abagamba nti sitaani. Ate kino kigende okulabula eri abasawo. Jjajja Bamweyana wajjanga nga mumaze okukola ensonga n'abasekerera n'abagamba nti ekintu kino kye mukoze kikyamu. Abantu abasinga mumuyisaamu amaaso kubanga mumanyi nti kazannyiikirizi, naye si kazannyiikirizi. Kyabeera abagamba abeera abawooninga kubanga muba mugenda mu territory ye. Era wakugambanga ekintu kirowoozengako. Nze ebiseera ebisinga Bamweyana waayogera nange nga nali sinnaba kuzuula bwa Katonda nti tuli bakatonda ddala fuli mu mutima. Yajjanga n'aŋŋamba, naye omanyi nti tuli ffe, oliŋŋanga ffe? Mulongo waso, omanyi nti oliŋŋanga ffe? Nga waakomaawo. Era n'ajja n'agamba, mulongo waswa, omanyi nti oliŋŋanga ffe? Paka wenna tandika okubeera nga ngattagatta ne ŋŋamba, naye jjajja Bamweyana kiki kino ky'ayagala okubeera nga nzuula? Nga nagenda okuzuula nga kye yali ayagala ndiscoveringa era ne nfumiitirizeeko nti mulongo oyina okumanya nti ffenna tuli kimu, tukula bukuzi. Nga w'onaalaba nti omwana w'azaalibwa atuuka ekiseera n'avubuka, ate n'amala w'ava mu buvubuka n'asajjakula n'afuuka n'akola amaka. Tekitegeeza nti nno yeegobye ku bazadde be, era agendayo mu kumanyagana, asigala akyawa ekitiibwa eri bazadde be, naye asajjakula n'atandika okubeera nga akola amaka. Bwe kityo obutonzi bwe buli. Y'ensonga lwaki obutonzi tebukola ki? Tebukoma. So buli w'obeera nga weeteeka mu docket eyeebeera nga eweerimitinga entegeerayo n'endowooza n'enkula y'obwakatonda bwo, obeera weesiba, era bye bimu ebigenda okukuviirako okubeera ng'odda mu kibiina. Ekyo njagala okitegeere. Kyannaku nti w'oba ogenda kudda mu kibiina, togenda kudda mu kibiina wano, kubanga maama Nattimba takyakkiriza kubeera muntu ng'adda mu kibiina nga talina vibration ya ggulu kati eryazze, kubanga eggulo ssaawa 10 ez'emisana Twasobodde okubeera nga tuyingira mu wave ey'eggulu ey'olubereberye oba etandikibwako kye twandiyise nga eddaala erisooka ery'eggulu. Kitegeera? So tetulina kaseera. Ebintu bino byenkugamba wandibadde obitwalanga nga ekintu ekisobola okugwawo ekiseera kyonna, essaawa yonna, kubanga muzze muwuliriza nga oba tufuna obubaka eri Kitaffe Tonda ayogerera mu nnaku na wiikisi, so tewaliiwo amanyi, naye olaba nti nno tayogeredde mu mwaka, ekitegeeza nti tulina ebbanga ttono. Bannange, okukwatakaata n'okubeera nga otaakiriza bakatonda bannaffe mu mwaka gumu, planet namba, kuba nno empaka ezaateekebwa mu nsi si kyangu, si kyangu. So kyetaagisa twetereeze tusobole okubeera ate nga twekwatakwata ku mikono, tusobole okubeera nga tukulira wamu, kubanga gwe mulimu ogwatuleeta. Kitegeera? Tewaliwo asinga munne, tewaliwo nti oli w'amaanyi, just weezuula bwezuuzi n'oyamba n'omulala yeezuule, naye ate tomuyamba nga okkirira omupiikingeyo kulwana naye nti laba gwe, laba nze wano nnyina bannayuganda bannange bembeera nabo, naye newogezaako okubeera nti osuulayo akayinja nti kino ne bwekiti ne bwekiti, agamba sitaani, tonyumeza sitaani. Okitegera? So nga nsirika kakyokola, nze mbeera waggulu nensigala nga mpeereza ekitangaala eri ensi na buli kinnoomu. Okitegera? Akaseera bwe kaliba katuuse, then aba asobola okutegeera n'amanya nti waliwo amanyi ensonga zino, era gwe nange katalaalyo ery'okusobola okubeera nga twetaasa. Sigamba nti nno waliwo omuntu yenna ali special, nedda, ffenna tuli kintu kyekimu, naye just kwezuula ekitangaala ekitutuddemu kisobole okubeera nga kyakakana eri bonna. Kyensaba mufe era mudde ewaka mukole ensonga z'abakama bammwe, kubanga ekiseera tetusigazza kingi. Weewaawo, atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Nkuweereza omutima gwange, akuume atakuumira mpeera.